Nzesijja kuwak sharinga naddala message yona gyendaba nti esobola okuyamba gwe munnange kadamu kyebaliko wonna wosinziira okundaba nkwaniriza ku kadama alife channel bigenda bityeyo twebaza mukama olw'obulamu bwasobodde okutuwa bw'oba oli mpya ku channel yaffe eno tewerabira okusubscribinga ate tyokomoko patane kadogo tibenga olanabantaddeyo ku ka video mubiri nga otegezeddwa vidiyo eno nkusaba ogimpeere ka like kagiyambe esobole okutambula tuwe endowoozayo ng'oyita mu comment section atati akadama nange gwe ntya katugende mu vidiyo ya leero. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sigenda ku mentioninga linnya lya muntu. Ate before nga tonna commentinga, twala obudde owulirize otegeere kye ngamba. Tulina wano bakadama babiri abali e Uganda ng'omu yatuuka n'okuzoliga. Tayina waasula. Naye bakadama, mwe muyimirira ku live ne babagamba tusondere gundi yafudde. Abadde ayagala kuzimbira maama we nnyumba tutuukirize ekirooto kye. Nga tulinayo ne bakadama bannaffe abali e Uganda abaddayo ng'essaawa zino n'ew'okusula tebalinaawo. Wabula tusondera alina waasula olw'okuba muwala oba mutabani we yabadde ayagala mmuzimbira mwe ne muyimirira ku live ne mutandika okusonda ssente ekitali kibi. Bwe tutunuulira abantu bano abali mu nsi nga US, abali mu nsi nga Canada, abali mu nsi nga wa tebatera kwenyigiramu ebyo bintu. Era bwe baba beenyigiddemu batera kwenyigira mu kujjanjaba. Singa omuntu baba bamulese ku social media n'olira nti gundi owe South Africa yawaddeyo 5,000 giyambeko ku kujjanjaba omuntu oyo. Kadama, nga tonnaba kulowooza kusondera yafudde kutuukiriza kirooto kya jjajjaawe eky'okumuzimbira ennyumba gy'abadde ayagala okuzimba. Muyimirire ku live musonde ssente sooka weebuuze nti singa nvaayo nga ndi Kadama ndi Saudi Arabia ndi mulamu. Ndi Omani, ndi Kata, ndi Bahrain, ndi Kuwait, ndi Jordan, ndi Iraka. Singa nvaayo, ne nteekawo nnyumba ya maama wange. Ne mbagamba nnemereddwa okuzimbira maama wange nnyumba, basobola okugisonda. I choose the momozi opening. Sondera omuntu omulwadde ali mu ddwaliro, muyambeko okusonda. Kubanga ali mu ddwaliro, yeetaaga obuyambi. Munnaffe afiiridde ku kyeyo. Twetaaga okumuzzaayo ewaka. Ekyo waakiri mbadde nkusaba okyenyigiremu. Kuba omuntu oyo tuba twetaaga addizibwe ku butaka, abeere ng'aziikibwa ku butaka. Naye mulekeraawo okusondera omuntu omulamu. Fatuma yafudde, abadde ayagala kuzimbira maama we ennyumba. Tasobodde kugizimba, ffe katuyimire tutuukirize ekirooto kye. Gwani agenda okutuukiriza ekirooto kyo? Just I'm asking. Bakadama ebiseera ebisinga ffe tuvumya njagala otunuulira ku live ezisonda ssente ez'okuzimbira abantu ennyumba. Abantu ennyumba. Wetunuulira ogambe nti naye bantu kyabasinga okuwaayo ssente ojja kwekanga ng'abaana abali mu nsi zino ez'Abawarabu ate nga ffe tusinga okubonaabona nga ffe tusinga okujugumbiza. Bannange buli muntu alina ebirooto. Singa ffenna tuvaayo ne tuleeta ebirooto byaffe kuno nti babitusondere. A-a, ate tetwandisobodde. Soogedde bubi, mujja kunkwata bubi. Naye mukisussa, abamu temumanyi na kyabaleeta. Abamu bannyammwe bali mu nnyumba za kkwatirira za mbinaabina, naawe oyimirira ku live n'owanika n'omukono. Nze mpaddeyo 5,000, naye nga ne maama wo mu nnyumba mwasula ya kuzizika. Nga ne maama wo asula mu muzigo gwagusasula. Nayo oyimira noga nange mpaddeyo 5,000 batuukirize ekirooto. Si kibi okusonda. Naye gwe singa ovaayo n'olaga ennyumba ya maama wo bali willing okusondera. Tusondere omuntu gwe tulaba nti yeetaagisiddwa ng'omwana ono eyava ekkata eyatomerwa piki nga tebalina we basula basula wabweru basula ku lubalaza ng'asula wabweru. Olw'ensonga baali bangi mu nnyumba. Nga yeetaaga okubeera nga at least kubateekawo waki ne bwe ziba luwummuzi bbiri mwe banaagwa. Oyo mpulira. Omuntu alina waasula. Tabagambyeko nti bamubanja. Tabagambyeko nti bamugoba. Tabagambyeko nti waasula wabi. Bayimiridde ku live babaga tutuukirize ekirooto kya gundi yafudde. Ffe tutuukirize ekirooto kya gundi tuzimbire jjajjaawe.
Tutukirize kiroto kyagundi tuzimbire ssengaawe. Badialesi gy'abalungi. Nga tonnaba kutuukiriza birooto by'abalala. Sooka oleeteyo ku kirooto kimu ku apu eno. Okiwaayo yennyini abadde asonda ssente z'omuntu oli. Omugambe maama wange yo ennyumba mwasula. Mbadde njagala onyambe onkolereyo ku layivu, onteereko maama wange, basobole okunnyamba asonda akasente ennyumba y'ennimi. Olaba oba banaazisonda. Bwe banaaba banaazisonda, oli waddembe okuyinikiriza n'osonda. Oli waddembe okuyinikiriza. Mukisusa. Mumutunuulira abantu abo abali emitala w'amayanja abafuna n'essente ezitegeera. Abatali nga ffe banfuna kakadde. Banfuna 80,000. Tebeenyigiramu ebyo bintu bya kisiru. Tebabyenyigiramu. Naye ffe tukyasinze okuyinikiza. Ky'ovola ffe be basinga okuvuma. Ffe be basinga okuvuma. Oli ayimiridde ku layivu yeetaddemu ne kamera bulungi. Tutuukirize ekirooto kya gundi. Fatuma yafudde. Abadde ayagala kuzimbira baana b'ennyumba. Tayina nnyumba. Tusondere abaana be tubazimbire ennyumba. Nga tonnaba kusondera baana bange kubazimbira nnyumba nga nvudde mu bulamu bw'ensi eno. Gwe ababo senga ovaawo. Oyo akoze layivu eyo okunsondera ssente ali wiringi ezikusondera. Naawe bakuzimbire. Oli ku kyeyembe, waliwo eno abaana bali ku kyeyonga embeera eganye, maama waasula mu muzigo yagupangisa, yamulabirira, yakola ki. Ng'embeera gy'ayitamu yokka ku kyeye mumazeeko emirembe. Oyo yennyini asonda ssente mutwalire vidiyo olabe olaga abaana be we basula. Omugabe eri ku kyeyonkola naye sina na 10 kyentereka. Beba abaana bange we basula. Olaba obaana akwata ssente awonakkolera layivu azisonde. Obeere ne ayi kyezikola si mu bubi. Naye ebintu ebyo mba neemu birekengayo mu inboxi zammwe. Muleke tusigale okusondera abalwadde abali mu ddwaliro ng'ata ayeetaagisiza. Tusondere omuntu yafudde nga twetaaga tumuzzeeyo ewaka. Tuyimirire tugabe bannange omuntu ono yeetaaga okuddayo ewaka. Owe 10 owe 5 owe 2 tuzisonde. Naye mulekerenga awo tusondeza abantu abalamu. Kubanga gundi yafudde abadde ayagala kuzimbira taata w'ennyumba. Naffe tuyimire ku layivu tutandike okusonda ssente z'ennyumba. Gwakoze layivu eyo kyeteekemu ogambe nti ono kagende muyambe ezenje muzimbi. Si mu bubi. Nze muli baddembe okunvuma nabagamba kuno ku Apple City abifumo kyekisooka. Bye mulowooza okunvuma baabi nvuma dda nga nkyali mwana muto. Okitegeera. Kati teri kivumo ky'ogenda kunvuma. Nze nakulira mu kuyiriba, nakulira mu yiriba yiriba, genda wano genda wali. Kati talinayo kivumo ky'ogenda kunvuma kigenda kundisa. Naye nga bakadama ayi ky'omuziggule. Baleke kubasonzanga bintu bya kisiru. Nabadde ku layivu emu n'entunuulira omuntu omukulu eyeetaddemu kamera. Natunudde bwe nti ne mpulira olinga agamba nze mpaddeyo 5 nze nja kuwaayo 4 nze nja kuwaayo mmeka. Gwani agenda ozikusondera? Ani soko okyeteekemu. Gendo yo wennyini yabadde asonda ssente. Omuwe vidiyo yo. Omuwe nnyumba ya maama wo mwasula. Omugambe ndi Saudi Arabia nkola. Naye ennyumba ya mama wange nnemye okuzimba. Olaba oba abantu banaazisonda.